So Emmanuel tuli ku Ugandan lifestyle katusubire muli bulungi nyo Rose Constructions kuziro musanvu munana munana chinana munya nsanvu mchenda mutano eyekola ku nsonga za bya kuzimba banonyeko mutegeragane mulabenge je muzimba mwenju ejja kubegira kakati waliwo story njagadde njikole specifically ya bya kusoma ebakwatako nyo story no President Museveni yali yasuubiza abantu nti tuyinza okuddamu okusoma nadala bali mu candidate classes that the senior for 6 university abali ku final years amwe na ebisigadde mwetegeera bakola finals na ye President Museveni natu kati boyogera ku nsonga ya bantu bangi of course bavo ne ba raising a concern zawe ne bambuzo otadde abaana abasoma na yale district ziri ku border totadde ntambula abaana jabatya mwine ebikebera abaana abo nga bali ku somero muna managing bintu bingi ebyatunulibwamu ne babi discussinga tubadenga tuli aba masomero nga bekubira omulanga nti bannange fa bawini ebizimbe ebitono ebitamala tugenda kukola tutya kugamba bingi nnyo loophole zibadde nnyo mu nteekateeka y'abaana okuddamu okusoma era complaints zibadde nnyingi nnyo era abantu bali baloza ministry ejja kuva eyogere ministry n'esirika kumi bade bakyageza okwetegereza kibagamba kinaasoboka onakulwalira omukulembeze alangidde n'agamba mbutuufu watu ndao ni betegerezaamu echa abana okuddamu okusoma mbutuufu na labanga tekisoboka naagamba enkoko eino okumira kyene malawo naagamba ekisoka muli bangi kyo kimu ekyo kubiri bwabo yatak egwanga nabana namotoka nazita abantu bangi ba floods ekivuga abantu bali bangi nyo ku ngundo naagamba mbutuufu kumujuzo gatuina n'obusobozi waffe teyandi yetaze kukwata ate bana kubaga takubaliwo nala banga chigena kwa kitabufu na gamba ebyo kusoma tugira tubireka era senior 4 senior 6 P7 nabalala teri kusoma okumala omwezi gumu omulala kitegeza nti okubalira ngena kusoma ezi lumu juni yena tugenda kuba waka abana teri kusoma yembera soferi wo okulande buno bya tuli byendi wale mugana wange kitegeza omwaka guno bintu bichali bizibu nnyo yali yateka teko okumala senior 6 guno omwaka simanyi bono ojimala owasinia 4 nenge mbera yeyo yatugama konti we this is life and death so okusoma tuli somulala so bwe bitu bibiri abasoma abali baloza mugenda kudda jukira kasaya langi lyanti okusoma ugenda kudda university makere ma juli ange langirira awo ndibabiri mu bibi badda okusomesa abali bali nazo teka teka abanonya school fees abakola bichi bona bali bananza okutegeka nenge jibaze aba na kusomero na ina agama ti byo kusoma potea tewali kusoma bwatyo mukulembeze we gwanga bwatugambi so baganda bayi kansubire cyo mukitegede bulungi nyo abo bitwe bintu bitambula mbuza mu bifunye so songa mugiroze ko nyo sharing a clip egeneri muno akimanya inzo okutakoloza tyo kusoma kugenda kudamu ngapa kusaziza msofomo ezo mulagumu